Rema Namakula teyavaayo wadde okugamba ko nti naye bannange Uganda is bleeding. Enough is enough. Ak'obuntu osegeera tavanga yo kwogera ku bawala banna abasoma emirimu ne babamma ne baddukira mu bwakadaama naye nga baasoma. Tavangayo kwogera ku basomesa abasomye empapula zaabwe bazirina ne baddukira ku bwakadaama. Ebyenjigiriza ne byeyongera okufa mu Uganda. Noweesanga P7 drop out kati ate yalina okukwata ennoni kuba eyasoma yadduka. Tavangayo alaba ekyo kyekinene ekimukoleddwako mumuyita Nkima. Gw'oli Nkima? Nze babimpita wano. Bannayuganda aba NRM ekivumo kye basinga okunvuma Nkima. Bamuyita Nkima? Siri mu bazungu. Yes, sir. Tebampitira Nkima. Mpulira kati gwe awo okaabya Kajanja. As long as ompisa Nkima naye nga n'omubuuza Nkima etuula neeyogera. Ate naawe n'ojja n'otuula n'ogiraba. Kakati naawe wali babuuzizza Nkima erinnya ennyonyi. Oli ku mukutu gwa Uganda Byogere najo sinzira okuba ate ng'otulaba. Awe banye balidda nkubizi subscribing, sharing, commenting. Saako n'okumisa omukutu gwa Uganda Byogere. Tugamba nti naye mu buli mbeera ekola n'asigatira ku nsala kuvumulira nsonga. Saako n'okuwa emboozi esali za bulijjo. Nze Kakalaamu the answer, Arthur ali ku kamera. Era tuli ku UPRS wano e Bukoto esinzidde okuba ate nga tukutuukako. Ekitongole ekikuyambako okukwata kikusoloozesa ebizibu ebyo naddala gwe artist yona gy'oli nebikuyambako okwo mu ddeeyo nga bitabuse. So bw'oba ayagala okukwata nga naawe ofuuka abo abanaalya mu ssente ze mu biseera ebijja osobola okukwata ng'ojja mu maaso ga radio simba e Bukoto n'otuukirira n'ojja mu maaso ga radio simba e Bukoto n'osobola okukwata ng'osisinkana omukulu oba n'ojja ku UPRS. Ebisolo kwate nga bigatta mpola mpola. Bivo Organic na Chete Product banakambako kuzigambira sukali pressure ulcers. Basangira ku access speed we Lubanga Road. Dr. Senjebe wasinzira kwate nga kujanja mpola mpola. Nebibuzo byonna byonna uba ine ekibuzo ky'obuza nga tetuna batuuka osolo kwate ngo dayo ku show za fezetero kwate atukola naye. No biraba ebimu ku ebyo babe n'obuuza ebibuzo ebimu ku byo. Ebisolo kwate atukwatagana mpola mpola. Nebisolo kwate okuba ku nambeeri wansi wa screen yawo. Nebisolo kwate bitambula bulungi nnyo. Nyongera okubate nga nkujjukiza ku nnaku z'omwezi wa 17 omwezi ogw'omunaana omwezi guno abantu beebusika ku Club 7 on Extra. Mukulu amanyiddwa nga wire mukali asako ne Kalifa aganaga bagenda kubate nga bajja okuyingira kasanvu zokka zokka. Tewakyali kulanga kulala kona kona bula tuwambalanga bamba ze tugala tudigidamu obulamu bwa kiseera. Abantu be South Africa bagatire wamu ng'ennaku z'omwezi 27 omwezi ogw'omunaana lijjajja zimini ajjawo mu kifuba kiyita Copan Mix mu Randburg okuyingira randi 5 randi 15 repeatable SN Powers Cash Madam sakune DJ Class nimebategese n'olw'ensonga eyo awe kigwera abantu be South Africa mpola mpola. Naw nyongera okubate nga kujjukizaako ku Sheikh Amelie Kakomo alomba dduwera nga asangibwa Nansa na Kabulengwa. Nsolo kwate nga kugamba nti nsolo kwate ogenda eno musinka naye bane mukwatagana wabanga n'ebizibu ebigezaako kukwata ebikutawanya mpola mpola nsolo kwate ng'omunoonyaako ensobi yasira gwe ndi Cedric Ahwa Investments yalu atunda mayinja amayinja agasolo kwate agakula bisanga ow'enjawulo ku mu kizimbe kyo bako ofiisi oba mu kikomera kyo nsolo kwate ng'omukubira kulambira wansi wa screen naye ng'asangibwa ku step by step ekisaasi bwasi okwate ng'asinziira. Saidi eno nina musajja wange Yekolela official Yekolela musajja ono Yekolela oli bulungi taata nze kulabikira nga atali bulungi kama ate alunda nange ndi bulungi oli mbamba laba nno munnange nange ankubulye tewali kigeha maaso mu ggwanga lino kyesiraba nekyoyinza okuyita ekyobusiru mba nkiraba sibyangu naye Katonda akyatukuuma naye andi kyaliwo kyekyo kye nnakugamba bw'otaba mu politics ye politics akubeeramu kale olwaleero mulina statement anduze mu single posa sirina byakuzi siri mu politics yakulumbye baaba kakati ekisinga obukulu okimanyi okukkiriza embeera omanyi bw'osooka n'okukkiriza embeera n'ogaanyi sawa yonna ngenda kufanyako kati kikuwamu kukakkana n'ogamba neebanzita simawulire neebansiba simawulire kati gwe yeeteeka mu comfort zone bulijjo ate leero olaba ekyo kizibu kinene naye nga nze ate emisango gye nnina muganda wange nange simalaawo baakuba ekyenjawulo kye nnina nze era bwe bampita
nyanyola kuchino yele wayogedde je nze yalonda omulamuzi sigwe nalonda banga nza koti za gata zimpozesa aleka nejirala nebo baka tutoswa kungwatisa polisi ne general kwati wajino katumba mbala ebyo bigambo byoyogera sebu mganda wa kwati wajino katumba eka ebyo sebu ojja kunyonyola abantu bafukira general ne chepe yajikuwa Anda puno butandi usigala yo. Yes, of course. Yes, mbyogera ndi muntu mukuru. Nsobizo omuntu omukuru tezisangula. Oboka kasanti ono bidamu. Oligero yo only way. I'm a general kati gomulekanga yene yenonyeza oligeno wachi. Kubanga na yeye itanga geno munsiko. Shege. Yakolera bulamu butambula. Bulamu tewina tabu. Boko ya mtamivu. Wenke salwe mbalawe bucha. Akakuba kabonero banga ngamba alhamdulillah. Jo bade mayito chimanyi. Nange kwaba nga yokeso rusu mala. Sema mkama wange, tubadde mu okusokera dala, tagala okusoko okusasira ko ko beti anamboze mubaka wamwe. Mubaka siwa. Amini ati ava mu kibina kya mwe. Echa nuko. Atenga mubaka we mukono. Omuchalo ono ya sirira mu kinabi. Nagwa. Nadusibwa mu dwaliro. Surprisingly, Speaker wa Parliament, omchala manyidwa nga Anita Mongi, ya mchali deko kone hivi mori. Ilaba mune bagamba, nga hivu manye vya mwemutiru uko giranti, haa, tabi kuata hivi mori hivi, itamu, vichi. Nupu tarina wako mtu wewa inza kuata gana ganti wano mvulunji ne mvubi. Obamu mtu asolo kuata gana kuka temuli mvya abufuzi. Ya, mayogede mvulunji kuranga, imita wana jejatu gatanga wano mvuganda. Yes, sir. Tine bao nebaba. Mwe wala nafiro mwana musoka ne musembala ne bali ne muganda mukola chi ne musinka so kaba de kabone okalunji but nabagamba bwenkera nga kumacha ne mfiro mwana notajja kunkubagiza nkera ne mfiro embwa notja no ngambo wa inga bitale byembwa yo tuba tukuyita tutya tubabera musunzi Binje bisebi wa mulogo obatoli musezi wandibera mu lulyo luyekera osege binje bisebi tukolwa kate bo benyini bakama abe bakola chi bakolera osege ngate be bagamba chigwani de katono nyera kusale chirimu naline kayo yido mu juzi wa yelinga agama mukati mwa mtandiko kola analysis mwenna mu buryo maso kakoya njulanga mufumbira we yakola Naliko giudi president wanguni nefuga kwa wenti budachi kabutikitiki ngamazeyo nemuga kati anko yekolera watu ka gamba anti yes philosopher wa nyimba za kadongo ka tisoka cha byonna kati nze kan neanjuri esa ndi muna Uganda bas ye title singo boku yes ndi general ndi muntu asengeja ndi muntu alambika Ndi muntu atakwenya. Ayo nabitibwa. Yes, yesebo. Ndi muntu atunulire ekintu nokitekao okirose nchia nengamba kale akabubika jeko munda muri mukina. Ayo nabitibwa. Awo weddeyo. Nzo obutabimala yo mwana. Nenga. Yasiro sibaye philosopher wa kadonka mu. Nalyo lyange. Sina kadonka mu music. Yo music. Music ye nanagamu manyo kufatiyava. Ilo liya gamba kuli wano. Ya. Kali tundeyo. So, mbwani. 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 Binji. Ilize vitu kuruwa hako mganda wangye. Kuta bantu. Wamba bantu. Kwala chino. Sagale nsimu jitunulidye mbaba kaboka. Jitunulidye mbuganda. Kubaba baka basu kakwaba na Uganda. Aine wano bimutulugu nyeriwe baba kabincha. Mbwani gire jindwecho. Yesibo. So. Mbwani anga batutaba na Uganda. No sirika. Osigango ga abewo nebasi baba sajirinya kati nabo tubatwali nti bana besawe no ngaye nankuru wa setese rezijamuta parliament bonga tabachali ba shege ngata genga kubagiza wabalita nabo Kenya kali kali kabenje tukiriza police be yatomera mtukiriza baba kali kabenje nti chamwagala family za bana abazibatiwa abazibambi abazibasiwa kale wali olwanirideyo omukupo yakayingira office officially abadde mu office already ya deputy kati yali mu control kati nkubulira ebigambo bino okuva olanya lwe yajja abadde atawanziwa galwadde
uyu abadde mu control ya parliament banga ate era deputy yabera kamala byonna oli waatali toyinza kugamba nti katikyo tukubuuza wakola kinti anti kabaka abaddewo olina kubaawo nga waali emirimu gyona ogitambuza sage so okwenya okwo tolaba munsa siraba munsa kati kinga sekoki kubeyi amafuta eyekanami kitadde segirinya n'abaana ba nupu be baasibwa oba n'abanna Uganda bafunya mukono ka beba FDC mabega be baasibanga kyage kiterezesa enguudo kiterezesa ebyensoma kiterezesa ebyobujjanjabi nothing tebe bye tuyita good for nothing ebyobutaliimu Awo nyini nyini na tuchali ku speaker Nita Mongi tuli ku deputy speaker Tayebwa ba kola propose yokwatenga bafuna yoku moto kiendala nti zili zibadde zikoze nnyo era nabadde ndine ali awo tuli kola na ku radio na ngamba ati buli buse obusesi ye trillion as bilio anti yangambye mbo kali akasekam buli moto ka bilion ye bilion ni bili toba 8 milioni biri mwabu kaderu nana mburi emu valante moro kazo naza bilioni biri 0.8 biri erimu uchi kachari bade chibi akutambula ng'omukuru kubango jakosa fenabia tusiba tukolelira ti wotuka mu office obula mbokolachi bochuka mu but toyinza kera kumachana ogula malaya nga abana tebasoma chege today Uganda economy mbi eri down nomukulu yavayo nachikolachi nachinoganya kati mu economy ene mbi motugambidde nti abanayo mulye muwogo mukekereze banna Uganda Bani roze zanda rego alisoso kubere chokulabirako. Mwami 7 today yali badde yasala dane ku cabinet. Mwami 7 today yali badde yasala dabala this aba permanent secretary. Ebiteta akisabyo nna. Nawe nabagamba nti bobo badde mwejasi otandiko kusala. Kusala musala ku mulimu nawo osala ku nsasaane. Chege. Necha mnaku, nti ebintu webiri nyabina kosa feba na Uganda, feka obe kono mewebwa. Bali haba weleza haba fi, teina weba kolachi. Weba kosesa. Songa ate, omukozi mu government, obo muweleza mchifocho na, yali badde, savanti wabantu ngalantu weba boss. Uganda yensi yoka jenso soku laba, savanti aliovurunji nga boss ya abona. Oshege, secondary, Olanya atambuddeko mwaka gubadde gutya gumu emmotoka ye yagenzeemu empumbu mbondoza zirize zeze badde badde bakozisanga yagenzeemu empumbu anti agamba ye kaddi ye kaddi zikaddi emmotoka baagala yo kumpya ziongera okutambuza emirimu gino anti mwe mufutyansa gwanga wawo abadde tatuka kubalo yajja Nera jajire kao chogamba mbuna yu walaba no, Baganda bangi Ate muna ate musevinza walaba ndi chilezi Baganda bangi Mulekera ukono nanga sentezi kwanga kubita yambi Aluwe bintu binji Bilioni bili zuzaba dezi dabulu ule ekonomi zade zongerezi wako Kubanga nkugambi Tachari badechibyo mmogu lile mmoto kangawe gagala Na ye Ne mga atosobola gula mala yanga bana tivasomo Soka kecho umu gase nyong Omwana obwa abera mu ddwaliro nga ali ku kitanda. Ono mtoto agenda kugamba nti daddy njagala kamotoka. Daddy njagala bajita bitoye. Nga waliwo eky'omugaso. Kati gwanga Uganda today liri mu ddwaliro. Usegera. Lyetaaga bujjanjabi. Kati gwanga lyetaaga obujjanjabi. Essaawa eno. Okera ku makya. Ate n'olabirira abaali badda abajjanjabi omulwadde tonnamujjanjaba osookera ku makya n'olabirira nnyo omujjanjabi ng'omulwadde tonnamujjanjaba so ng'omugaso gw'omujjanjabi kulaba ng'oli
adda mulaini tachali badde chibi okulira mwanyi na zemmotoka tachali badde chichi chibi singe economy si kanoli bonna singe economy badde steady aye na abira di steady ena abira di steady mubufunze namwe te muina dagali economy but still you say that secure your future. Secure your future. When is the future? Today. The future is today. Because Yabiogera mukambe kuva biri abiri. Secure your future. Future chi mwami Yoweri Kaguta Museveni yali ayogerako. One of future yali badde tandise okubeera secured. Kale tugambe twamulonda. Twali badde twatandika dde okulya ku bibala by'okumulonda. Abayimu abalonda mu seven. Mulidde ku bibala by'okulonda mu seven. Future yammwe eri secured. Are you sure? Are you sure ebintu bitambula nga mwabisuubira? Osegera? Naye mu economy eri down. Tannasala misaala gy'abakozi ba gavumenti. Tannasala ku bakozi abateetaagisa. Segere. Tannasala ku convoy ye. Today convoy ya Museveni yali badde esaliddwako. Kubanga tuli mu economy nzibu. Nga bwe nkugambye nti webakugoba ku mulimu oba webakusala omusaala. Gw'abadde aleka etaano ewaka leka esatu oba ebiri. Gwabadde ayinayo kinnawuma eri ebbali ky'opangisiza akazigo kireke. Tekyetaagisa. Kakati ye mwami Yoweri Kaguta Museveni. Nga tannabaako bye yeetemako ffe nga bwe yatutema ku mugaati. Ye nga tannabaako bye yeetematemako. Tumulabireko tugambe ha. Olaba atemyeko. Nga bwe twali mu COVID ng'ayambala masiki. Ne tugamba olaba ajambadde. Nnyonyi enkulu yayigiriza ento okukola ki? Okubuuka. Kakati ye atemako ddi? Okay. Ayongeza bwongeza. Abali badde abakozi ba gavumenti abasalibwa omusaala today. Bwongeza bwongeza. Abali badde batemwako ku muti. Omusaala. Bwongeza bwongeze abakozi ba gavumenti. Yekolera. Tolina chiwa. Mwami Museveni yeyongeza musaala yasabye ne bilioni za state house. Mu economy eri down. Mwami Museveni ng'oyina n'abaana abasobola okulabirira b'oweeredde. Kale. To proposing cha badde era nera kwa cha wete abadde tatambuza bigere speaker era abadde tatambuza bigere atabadde atuka jagenda maize chenalabe ku speaker na yagala teka ompe mpenda mpya buli kimu kibere kibere kipya atandika mpola mpola naba yeli branding mpola mpola buli kimu olabanga enkola ye yebintu egende ekyuka olaba abantu olaba opposition abantu abali ku opposition bamuwa nnyo obukumi tuba alaga nti ajjawo olukwaku ababumuwa ku lwabwe si ku lwaffe kubanga okuza katono kutya emmotoka KAKALAAMU ng'obadde otegese nti omwezi guno ogenda kugula Benz n'ojja ogwako mu katyabaga k'ebyenfuna osigalamu kapulimooko noga kannindemu ndigikula tekijjawo nti ekirooto kyo kisaanyeewo nagenda okyogeranga kyagezekisaanyeewo naye olinza olw'embeera bote balinda oyogedde ku kyahaga bani ababa obufumi babikola ku lwabo ababubawa ababufuna zinagamba ekintu kimu omusota nkama yatugamba omusota mulabewo bogusanga bogutte kuba nagwe kukusa kugenda kukola ki kukuluma kale ze yonna gye nsaŋŋaanita mungi takkirizibwa yadde okunsemberera mitege kabe mwami Museveni olabi katonda ba musisinkana kunabala bebagiranga naye mbala babeera naye naye ate atoyinza kugamba kama ekikwogeza ekyo tonna sisinkana ku sitaani era boli musisinkana olisanyuka kale mbadde yatuduke koko ku mwami nge bayita DJ Alex Ndaula eyafudde kitalo nnyo engeri gy'olina koko ku bwino bwesaidi eyo Alex wa Capital ngomwogera ku. Se batuyita batasoma yali wa Capital. Jo wamuli yako yadi. Nga mmanye erinnya lye na ye. Kubanga batanga to mukyazaako ku radio z'Oluganda. Sawuliriza ku Capital nze se Jack. Yes sir. Yes. Awuliriza nga radio gye bayita Chabasa. Chabasa radio, Simba. Radio Uganda. Radio Uganda ajulira. Kadonkam
Mpita mmere. Kakati, oshegera. Sauliza ku Capital, so simanyi bingi ku Alex Ndawula. Mumanyi nga mkozi wa radio muna Uganda. Era yansanyala zokufaku. To ila lacho. Simanyi na jeba muzala, manchi munti mulangira. Okay. Rema Namakula. Yako ze. Akomplainingira obusosoze obweyongera yali aluuza nti mubazungu bwagenda bukendera sina kindi okugwawo. Mm. Nakola yali badde asimbula okupatenga yolekera mugwange lya Bungereza alina shoje bagenda okukola. Natuka ku airport na abamutani ko mutululira aba ne abana yatani ko muduka mu ngeri etategerekeka. Abamuita Enkima. Enkima. Hey, abandi baga nti omunywanyi badolozo oli mulungi nyondo ozo kirabye. Ebisigadde byonna asigadde complaining ana kutunia butunulizi ekifaananyi Africa kibasigala nga bakya kipolitiki nga kyokka mmwe ye muddukira okusaba obuyambi era mulina essuubi nti abazungu bwe bagenda onunula ensi eno. Siriiko nze ngendo gino nola naawe nooli nooli nooli. Essebo. Kati awo kikoze otya? Okuginunula. Jaji kugamba nti aba opposition si Bobi Wine yasosogenda ni besigye yagendanga nazanyako party aba opposition balowoleza mu bazungu bakyerupe nti balina okununula ensi yaabwe naye nga ate bana abagendayo okuba nina ekifaananyi nabagamba teri amanyi bizibu byo kusinga ggwe omuzungu wamulazeeko nti oyagala okwenunula tosobola kwebaka mu buliri ggwe mulokole ggwe ngamba nogera Yesu akolera awo nye ekyemisana kigenda kujja. Oina kusoka kufuruma mu buliri n'ogenda ku luguudo ononye ekyemisana Yesu agamba omuddu wange oba omwana wange akikoze eki akinoonyeza kankole ki kati gwe omuzungu gogaage yakununula ge yasinziira ku kyakununula wataddewo mbeera ki omuzungu ajja kununula weyambiyambi etya omuzungu ajjaongera mu conference no otaddewo mbeera ki omuzungu ajja kununula gwe munna Uganda abalira ku muzungu nzikiriza nkuvume n'ekivumo kikino wakwenya gwalina okusooka okwenunula gwasinga okumanya ebizibu byo oligwe gw'ogamba akuyamba abaana be basoma baalidde ne gavumenti yemuteerayo eddagala mu ddwaliro gwe sooka then akwatirwa ekisa nga kya mukazi mujja waanaakuba omwana gwe yasamba ka neiba n'agaana edda ekimala kikola ki kimala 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 kali naawe omuzungu alina kukukwatibwa kisa ng'otaddewo ki embeera. Owulira otya nga sheewedde nga tetulina bunkenke bwonna? Nga sheewedde nga tetulina bunkenke. Osobola okubuuza akola mu ggwanika nti otya emirambo? Si mawulire ye gy'ali ne bwagulaba kati nze obunkenke si mawulire gye ndi. Kwa bwe nkola ki? Bwe mbeeramu. Okuzzaawo ku kya mwannyinaze ow'olugavu ow'obunnyamatama. Mwewunyaako kintu kimu. Kalaamu, tuyinza kubanga oyina entunuka ku ngalo ne weekanga ensalika mu bigere. Baama kiki kino ensalika naye ng'oyina entunuka. Kale ensalika gaba tegakyali maki? Mawulire. Mawulire kuba oyina ekizibu ekinene. Rema yeerabidde nti ne mu Uganda tusosolebwa. Gw'osuubira otya oli gw'olumbye mu nsi yo okwagala ennyo nga n'ewammwe bakusosola? Osuubira otya okugenda eri bakujaganye naye ng'ewammwe ekyaliyo obusososi buliwa wano mu Uganda? Nkutidde. Kye kikubonyaabonya leero? Si gwe mutono weeyongedde okkoga. Kye kikubonyaabonya? Naye Yekolela. Obusososi ye baana baliwo mu Uganda. Kakalaamu ate munnange olinamu omukisa katono obafaananamu. Ninaye n'akagambo yadde. Sina nali ninaye yadde n'obugambo obusatu. Oyo Rema Namakula. Nga bampulira. Tamanyi baana. Singa manyi obuuza olunyalwando oba olunyaako. Tamanyi bawala banne bye bayitamu nga bamaze osoma ne babamma emirimu. Ani akusindisa? Buba busosoze. Tamanyi nti olina w'otuuka nga weetaaga connection. Obwo bwonna buba buki? Busosoze. Busosoze. Mu kusosola bannayuganda mwali Museveni mwayite okutta bannayuganda. No. Kale polisi anti otidde nnyo oyina emisango sigira kwongera ku misango ku 18 kukugira okwogera naye nze nategeddeko nti kati okukyaza obusakyaza omuntu nawe musango ku 18 okukugirako ebimu okay ku 18 November wattibwa abaana ba Uganda abawera olw'okwagala Bobi Wine ateebwe bwe baagala oli
chata ya gala ne baba tobwali busosoze okusosola kala yabwe nendowoza yabwe bagamba abo tonso Rema Namakula teyavayo adogamba konti naiba nangi Uganda is bleeding enough is enough akobuntu osegera tabanga yo kogera kuba walaba naba somee mirimu ne baba mma ne badukira mu bwakadama nenga basoma tabanga yo kogera kuba somesa abasomye mpapula zaabwe bazirina ne badukira ku bwakadama ebyenjigiriza ne byeyongera ofa mu Uganda nowesanga P7 drop out katate ya inokwate nno nikube yasoma yadduka bulira tabanga yo arabe ekyo kye kinene ekimukoleddwako muyita Enkima gwoli Enkima zebabi mpita wano banna Uganda aba NRM ekivumo tebasinga okunvuma Enkima bamuyita Enkima siri mu bazungu esa tebampitira Enkima bulira kati gwe awo Okyakabya Kajanja as long as ompise Enkima na yenga nomubuze Enkima etula neyogera ate nawe nojja n'otula n'ogiraba kakati nawe wali babuzize Enkima erinnya ennyonyi osege tuli kujjanjaba mulwadde wa kizimba zireeta owakatulututtu nti nange nfa Okyakabya Kajanja gwe temuli Simuli faida gwoli Enkima nange simaliza nno kulinnya nnyonyi nze babimpitira no betuwuliziganya n'olulimi abaana ne bakuyisaamu eggaali to the extent waliwo ne yakola statement yali ku live emu yekolera nfaananira bubi akyali mu kiri ekifaananyi mwe twava mu Enkima okyegeera osegeera ekintu ekyo kiwulira kyo kiruma kiruma rumwa naye gwe kiruma rumwa obisibu bye nnina ekyo ky'okunvuma tekiriimu gwafaanana obulungi lwaki tebakulaba lwaki okufuna amanyi olina kusooka kwogera ku Enkima kitegeeza Enkima ekusinga okutegeera kaakati bw'obeeranga mu kifaananyi ky'omuntu ng'ate obwongo olina bwa Enkima gwaba obubi mbeera mu kifaananyi ky'Enkima obwongo nemba n'obw'omuntu njagala kutta taata kubaba bizonto bikulinze wali tuli mu budde bwabwe kale kulwakutana n'ensi yange Uganda atakumira mpeera abankumire.